He loved his job. He came to work every day, giving his full self. He was a true example of established leadership. The UBL fraternity will surely miss Chris, his smiles, his laughter, and his. Negomba nnyo okuwulira ku linnya lya Yesu. Negomba nnyo okuwulira ku linnya lya Yesu. Tewalina ikunsi eri nefanana. Anjagala Yesu, yasoko kwa kanze. Tekezo bulokozi, weyapa kuwange. Ero kufa kweonyi, kumbuka wetebe. Erinya lyo lisanyusa mu bire by'ennaku, era bwe mba nakooye nnyo ninziza mwamanyi. Anjagala, anjagala Yesu, anjagala Yesu. I'm not going to be able to do that.